Kale, mwabale nyo kwanga mtu gobele la katusubile mwle mwle unji. Mwjiwe waleko, mwle mtia mwenda na Uganda wa nafe. Haba gale nsi, chukuru nyo kubango ya gale nsi yo. Oba tu ya gala government yediko, uboji ya gala. Na ye, oino kubango ya gale nsi. Chirunji nyo kubango ya gale nsi. Because nsi yesi galao. Government yesi gaya, but the world keeps on going. So, batumide kubule ya gale nsi. Kale, omu kubabade ku stories za fenya abade mwana mwala Shila Gashumba yakubwa last week kubwa kwe ne kwantabula nga yakamalo kubwa bwe pa nga nembo zifulumende obuto lwava olwalira bawe ono bwaisa kasira katono nyo na afuna deal ya banafe aba bajita iconic fashion house bajise iconic like that eri okusenana ya mwade chintu abenga badukanyiza echa ambassador deal boba vude kwecho omwalo uno walo akatambyo bidakengeza ko following ka ya postings ye kenyini otalo abano nabagamba yali akava ku kulonchinga bus walo bus bayita muchivuge nako sino enkubi ye muziki bus ebera mu endongo mugiri nye mugiri nye deona ne mugenda nga mudi kidanga mutambula muchivuga ndoza jemu kuhere yo mchilo jemu kuhera ndoza msi wangi ye bus jemu na wako yeyo yalimu ye bad black mwalimu ne alima kasi yenyini na abala banyo basile yabe Kampala nienga watule nyambala Shila Gashumba jayamba diba nangi nika ziri bweru alimu weza katimba you know ngasi yori nguinzo kulore zamu so mkasela kwenyini webava kweche chifo nebanyu enguli mpitirivu nyo n'obusungu nebulinya bagenda okumala okuva ku kifo ekyo kya bus kye bali badigidiramu ekiro kiramba baamalira mu migo waka nye ne boyfriend we olw'ensonga z'obwenzi ensonga z'okugambibwa nti yajjemu olubuto obutakkanya bungi oli wakati wabano kati akatambi kano yemu ku mberebezi kizikiriza kemulabaku kreezimu ku clips yuclips ageza kutematemamu okufuna ku pieces ebifaanani nga dressing code yenyini mbi nga bw'okiwulira asi yoli Shila bane yayambala nga ebintu ebiri serious. That way, the way she was dressing. Very nasty. Ayambale uno pale mbita bugi string. Obwo, kona kamusazemu kamuisemu. Nga gala ringari obwelele walai. Ngembira mwale wekede na dalibute. Tayagala kumanya chichidako. Baga endo kuhendi nga punga. Mama ide muntalo, yine boyfriend we. So, biebe vyo mchalo uno. Olumu kuotalo uro watandikirao. Baso wakupeda musanyo lenji. Yeyo basi yenyini webali. Wemalo kukunyo omwenge. Bagenda okumaliza enkeera ng'ali mu migo ogenda okwendinga apo ng'ali mu ddwaliro nga ali makasa asibiddwa mu kkomera oluvannyuma luza Franka yamutadde ne bagenda mu maaso naye ono olwamutadde n'agenda n'afuna ne contract ya banafe aba kampani yengwe yemu yalaza okubanga mu sponsoringa so omwana bambi ye simanyi naye wetereze however much oli wakabi oli w'amaanyi naye that dressing code is very poor. Faya tumanyi kwa ambara kale na ye walo obutanyuma wono kwa ambara bita sana katiku klasi yo mtunga Shila Gashumba tewani mwekspektinze kwa ambara mumbela wetu dressing in that nasty way sechirunje wala wangari chijayu the original Shilo ligiwa manjino biebe biatu kakumuchi kumuwara mwe nenga weteleze muko yena kwetelo dako kuli vye chokola atiye midusoko wangari kutambulia clear zewa so Manuel mwenye kwa nga mtu gobelida, tusenzia ku lifestyle.